Na yanzamba buza kwa batwa ku Soul TV SPD wasuzotya no mchala Jennifer Fulfiga nakuzino Jennifer Fulfiga yachusize nyambala era batuke na abantu batugamba mutubulizeko era abantu bakutumide nyo tuli wano enansana era tuli katareke baita katanga uzi nga katareka no ndoza omukuba proprietors oba abakatandika kale ayo mukuru matumbwe matinere chechitundu che era yatugambye nteno botuka yo bwa wawa kwesimba wakalo agenda kubanga afuna naye abantu abasinga badde bamanyidde akatale ka wali mu ndeeba abantu we batundira ku makubo naye twagala kubalaga ate neno abantu bawamba ekitundu ky'oluguudo ngenda kubanga mbalagako era ngenda kubanga ntandikira saidi yeri ekyengulu musobole okubanga mulaba mubuva wali mu bitundu ebye Kampala ng'oyise wali mu Lubigi n'oyambuka Nansana ku mastowa ogenda kubanga olaba bw'oba otuuka mu kitundu kino ekya Nansana nga wakayita ku mastowa ogenda kuba olengera saidi eri nti abantu abasinga ate akatale ate bawamba ekkubo luno oluguudo oluteekeddwa okubanga luyisaamu lenzi nga ssatu naye essaawa zino wetwogerera bw'oba oyita wano katale akakatangawuzi oba otambulako leni zibiri ekitundu ekyokusatu ekyandibaddenga leni eyokusatu weeyita ate akatale wekatandikira njagala kulako ekifaananyi ekyo osobole okuba nga okiraba ate olabe embeera eriwo nti kino kiyinza okuba nga kikosa abantu abamu naddala abo abatundira ku mabali g'ekkubo nti singa motoka zijja nga zaagala okuba nga zigoberegana ebiri kiyinza okuvaako obuzibu togenda kulaba emmoloka emu eyinza okukoona abantu abatundira ku makubo naddala bano aboolaba ababoodabooda bapakingawo okuba nga batika emmere ate nga n'abasuubuzi wennyini abatunda emmere bino ebyokulya obumonde amatooke n'ebirala ate we bakolera ensonga lwaki tugambye nti olunaku olwaleero kasooke tubalako ekitundu kino obaoliawo abekikwatako naddala abo abatwala akatale bandibadde bayambako bano abantu ate tebawamba kitundu kya sayidi eri yokka ne sayidi eno batandise okuba nga bagiwamba so kitegeeza nti gye bujja ogenda kulaba ekitundu kino nga motoka ezandibadde ziyisa leni zisatu zitwala leni zisatu kati ng'emu yeeyitako yokka olwa akalipagano oba olw'okuba nti ate amakubo gona sayidi zombi baziwamba naye ng'abasuubuzi abo bagenda maaso n'okuba nga batunda ebintu byabwe naye n'akalipagano twagadde okuba nga tetubalagako akalipagano k'ebidduka kayimidde kati essaawa zino omuntu ava wali mu bitundu ebya Wakiso okuyita wano enansana ojja kuba ng'otambula bulungi kubanga akalipagano tekanaba kubanga k'amaanyi okwawukanako n'ennaku ziri ng'abaana b'amasomero bakyagenda maaso n'okuba nga basoma kati motoka ziba zitambula bulungi era kati omuntu ayinza okuba nga ye asinga okweyagala y'oyo ava mu bitundu ebya Kampala okuba nga afuluma ekibuga okwolekera ebitundu ebya Wakiso n'awalala naye ng'ekikulu ekiri wano kwe kuba nti ate kano akatale abantu abasinga ate basemberera ddala eno ku luguudo naye nga kano ke kamu ku butale obukyasinza okubeera bize ate nga tebalina ekizimba oba structures eziriwamu wabula bakolera amabbali n'ebbali g'oluguudo nga bwolaba eki kifaananyi kyengendo mu maaso n'okuba nga nkuweereza katambulira ddala kilomitas eziwerako ate nga kabeeramu abantu abangi abakyala bakeera ku makya okuba nga beefunira emmere de ne bagenda ne batundira eri mu bitundu byabwe n'abantu abalala ababeera wano naye si yena embeera esiba wano bano babeerawo ku makya ennyo bw'oyitawo ku ssaawa nga mukaaga awo musanvu oyinza okusanga ate nga abantu batonotono naye ku makya ke kamu ku butale obukyasinza okubeera bize okwawukanako n'obutale obulala obunene ennyo nga kabula abakeekaleerwe nakawa n'obutale obulala naye nga twagadde okuba nga tubalagako embeera eno nti kino kiba kiyambako naawe omusuubuzi atundirako bw'oba otundira ebbalibali w'oluguudo olina okuba nga weegendereza kubanga boola basaawa zino motoka na muziraba nti waliwo leni zibiri ate nga zandibadde ssatu kati motoka eba eva Kampala kijiwe kiziwa obuzibu okuba nga eyitawo olw'okuba nti sayidi eyandibadde enene ennyo abantu gye bakoleramu ate nga motoka we zandibadde ziyita naye nga bwomanyi uganda tuba tukwakwetetenkanya nakweyiiya naye kiba kiyambako omusuubuzi okuba nga amanyi nti anytime ayinza okufuna akabenje oba n'afuna obuzibu so abekikwatako mulina okuba nga muwabulamuko ku basuubuzi abannammwe sobole okuba nga embeera muitereza otherwise obudde bwakedde bulungi wano enansana n'akalipagano si kaamaanyi ennyo okugyako ababoolekera ekibuga nga boolaba embeera nga bweri njagala munzikirize nsobole okuba nga nkomaweeyo nkoze ne edi nsubuga ne peter bunyas amugende maaso n'okuweereza kanzire mu studio